we have come to raise this such a baby. Bananga ba Luganda mbala musiza mulinya ya mukama wa Yesu Kristo. Nze Reverend Christopher Mugabi Mukose okuva wano mu Holy Trinity makere Kivulu. Mbaniriza nnyo era nsanyuse nnyo okubeera tunaffe tuli kitundu ku bulabizi buno obw'e Kampala nga bujaguza emyaka ataano. Naye nga obulabizi bujaguza naffe wano nga Holy Trinity makere Kivulu tulina bingi nnyo betutuuseeko byetwebaza Katonda nga mukukula mukubuulira enjiri mu bibiina ebitongole ebyamazazinyon ebyabakya abasajja abafumbo abavubuka abaana Children's Church obuweereza obwo tutuula ne mu fellowships buli lwakusatu tutukungaana wano ng'abooluganda ng'abakkiriza lusoma ekigambo ne tubuulira enjiri mukama atukoze bulungi kale mbaniriza mwenna abooluganda mujje tubeerewo mu kujaguza emyaka gina ataano nga naffe tujjukira ejjaffe 34 ebiki mukama byatukoledde so mbaniriza mukama mbagaliza ekisenge kirungi mukama abagwe nnyo omukisa.